Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Ndi kitangaala mbasindikira ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka sigwakuzikira. Mbalamusizaako bakika namwena abampuliriza mu biti byammwe ebyenjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe ebyenjawulo nate ku lwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda pooni eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe, nga Katonda yeetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza, osobola obisula emuguluka oyongeyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Tulina okubeera nga tutandika ebbaluwa ey'akadde kano okuva mu batuuze aba Teros. Nsaba tukole ekikoowe ekya omwoyo nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate nga ofulumya ezaabu era mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Kwata ku mutima gwo, owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo lyo ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa tewajja wano kubeera nga okoyera ggulu nedda. Ekikula kye ekyeddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera nga ojjukira ekyama ekyo kikusoboseza osobola okubeera nga oyambala ebirungo by'obulongo bwo obutudde mu ggulu, kubanga wawangibwa ng'otuukiridde mu lugendo olungi olw'okufuuka buli kintu kyonna nga tunnaba kubeera nga wejjukira weerabira. Ate akateebe ne kajja nti wakola amabanja ag'okubeera nga olina okubeera ng'osasulira eri bakatonda abalala. Ekyo ne kikuleetera okubeera nga buli kiseera oddiŋŋana amabanja g'ekika kyo gwe kennyini gwe wakola mu bujjajjaabwo obw'emabega, ng'olina okubeera ng'ogasasulira mu bulamu obuggya obwo bw'ozze webbulukiramu, osobola okubeera ng'otereeza ebyo bye wali wasobya mu bulamu bwo obw'emabega. Era ne by'osobezza olunaku olwaleero bw'otabyenenya, otabitereeza, ogenda kukomawo osobola okubeera nga obitereeza bupya ng'olina olugoye oluggya. Bangi mwebuuza nti lwaki tebanzikiriza kubeera nga mbijjukira, kubanga kyandikuyitiriddeko. Singa ffenna batutunuuliza ebintu bye tukoze emabega, amazima oggwamu amaanyi. So naye bakukkiriza n'osobola okubeera ng'otandika bupya, n'obeera nga atalina kye yali akoze, n'obeera nga atalina kye yali atadde musaayi mu lubaale, ne batandika okubeera nga bakubanja ng'oluga. Naye lwaki baabiteekamu nga tomanyi nno ye ggwe wabiteekamu mu bulamu bwo obw'emabega? Kati wajja okubeera ng'otereeza kubanga weerabidde, naye kikuyamba nti okwerabira okwo kukuyamba okubeera nga otandika obupya n'ogamba kale ebyo bajjajjaffe babeera nga baabikola emabega ate nga ye ggwe wabikola, leka tutandike ebirambulukufu. Oba okitegera? Weewaawo. So y'ensonga lwaki batwerabiza. Weewaawo. Naye nga mu dimension gye tuddako tugenda kubeera nga tujjukira ebyo byonna, kubanga tujja kubeera nga tutandise okubeera nga tufuga ensi yaffe mu ngeri ey'obwannaggwano bwaffe ng'obulongo bwaffe bwe baabuwangwa. Weewaawo. Ebbaluwa okuva mu batuuze aba Telsi egenda bw'eti: tubalamusizaako mwenna abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe. Abaagalwa, tuli basanyufu okubeera nga tuzzeemu okubasisinkana baganda baffe abasengeno Nattimba n'okuyogera wamu nammwe. Abaagalwa, tuweereza obubaka bungi emirundi mingi kibasoboseza okusobola okubeera nga muyita mu makyusa ag'amayengo g'olugendo lwammwe olw'omwoyo ag'obulamu bwammwe buno bwe mulimu. Abaagalwa, mu ngeri eno kyetaagisibwa nnyo nnyini ddala okusobola okubeera nga mufuna okutegeera n'okumanya ku bulamu bwe muyina, bwe muyitamu. Kitegera? Era mumanye nti ebyo bye mutuuseeko abaagalwa mubadde temubituukangako ng'abaana b'abantu. Mukitegera? Abaagalwa, akaseera kano ke mulimu kanyuvu nnyo era keetaagisibwa nnyo nnyini ddala okubeera nga mukateekako okutegeera n'okumanya. Kitegera? Era mumanye nti ng'abaana b'abantu temugenda kubeera nga mudda mabega. Mukitegera? Temugenda kubeera nga mudda mu bulamu obwo obukadde bwe muzze mutambuliramu mu bujjajja bwammwe. Kitegera? Abaagalwa, muzze mutambulira mu makubo ag'obulamu agatuddemu obwekwewunda by'ensi byokka, era nga ge makubo ge muzze mutambuliramu akadde konna. Kino ne kibaleetera okubeera nga musigamya obulamu bwammwe ku tekinologiya oyo ateeka embeera etaliwoomesa nnakabululu eri emmeeme yammwe. Abaagalwa, byonna bigenda kubeera nga bikoma. Eri abo bonna abayaayaana okubeera nga babazannyira ku mutwe nga bakozesa tekinologiya gwe babawa eri mmwe. Abaagalwa, nga babaleetera kompyuta kalimagezi ez'enjawulo n'essimu ez'enjawulo zibalowoozese nti muyina okuyiga kwe muli okubeera nga mukola. Mukitegera? Era kibasoboseze okusobola okubeera nga muwuliziganya n'abo abali ewala. Mukitegera? Abo nga mwe muli oluusi emikwano gyammwe wamu n'ab'eŋŋanda zammwe. Naye tuyagala tubagambe titetugezaako kubagamba nti nno tekinologiya talina mugaso era talina bbanga oba kyazannya mu lugendo lwammwe, nedda. Naye kye twagala okubeera nga tubagamba nti si kirungi kubeera nga abaana bammwe mumumanyiirako oba mmwe mwenna ng'ebitonde ebitudde ku sseŋŋendo eno muteeka okwesigama kwammwe kwonna okubeera dependent ku tekinologiya. Mukitegera? Naddala abaana bammwe beeyongedde okubeera nga mubateeka ku tekinologiya oyo. Mu ngeri eno tubasaba mwenna ng'abazadde, naddala abo abagoberera ekkubo ery'omwoyo, mugezeeko okulaba nga mugezaako okuggya abaana ku screens zino ez'ama TV ze batuulako obudde bwonna. Tuyagala mufune okutegeera n'okumanya ku mayengo ag'ekizikiza oba ge muyita radiation mu Lunyaanyimbe agava ku ma TV gano, agava mu makompyuta gammwe n'agava mu masimu. Abaagalwa, gakosa obwongo bwammwe abakulu n'abato. Y'ensonga lwaki mwetaagisa okubeera nga mufuna akadde mugeewale. Temwetaaga kubeera ng'olunaku lwonna mubeera nga mulaba ma TV kubanga temulina kye mukola. Temukkiriza TV kubeera nga yeebawanga. Mukitegera? Omwagalwa, kituufu tumanyi nti mwagala emikwano mingi, naye tuyagala tukubuuze nti gw'olowooza buli mukwano gw'olaba ku screen ya TV yo oba ow'essimu yo ddala abeera mukwano gwo? Abaana ba Mama Natimba, emikwano egyannamaddala gyegyo gy'osisinkana mu buntu. Tukiddemu. Abaana aba Mama Natimba, emikwano egyannamaddala gyegyo gy'osisinkana mu buntu ne bakutunuulira mu maaso go. Mukitegera? Ne mugabana ebirungi, okwesuuta n'embeera oba obulamu obulungi. Abaagalwa, emikwano egy'obulimba gyegyo egy'amasimu, kubanga tegisobola kubeerawo nga oli mu mbeera enzibu. Naye eri abo abakwetoolodde basobola okukuyamba mu bwangu bwe kibeera nga kyetaagisa. Tuyogera eri mmwe baganda baffe ku Ssengendo Natimba kubanga tulaba nti waliwo olukonko wakati wammwe ng'abaana b'abantu. Mukitegera? Kino kikyagalwa nnyo eri abo ababazannyira ku mutwe. Bayagala nnyo mulekeraawo okubeera nga musisinkana, kibayambe okusobola okubeera nga babazannyira mu mutwe mu ngeri ennyangu. Babazannyira batya ku mutwe? Kitegera? Kwe kubeera nga buli kiseera muyagala okubeera nga mukozesa tekinologiya mu kifo ky'okubeera nga musisinkana abantu ku buntu. bannammwe. Kitegera? Buli we muteeka obulamu bwammwe nga mubutambuliza ku mativi, kye kibayamba okubeera nga nabo bali abasinziira mu bisenge okubazannyira ku mutwe, kwe kubeera nga nabo babateekamu kye beetaaga okubeera nga mutonda eri ku lwabwe. Muteebereze olunaku nga buli kintu kyonna kiggaddwawo. Mukiteebereze. Kyonna nga kiggaddwawo, TV, maleediyo byonna nga biggaddwawo. Abantu ababadde nga beeyunira eri tekinologiya, kitegera, mujja kulaba nga baguddewo ekigo. Bajja kufuna okuyaggayagga mu bo. Bajja kubeera nga tebakyayina ngeri gye batambuzaamu bulamu bwabwe. Kubanga buli kiseera babeera ku mativi, babeera ku masimu, mukitegera. Bajja kubeera nga tebakyasobola kubeera nga bayogera n'abantu abannamaddala mu maaso gaabwe. Bajja kubeera nga tebakyasobola kubeera nga bayogera n'ab'eŋŋanda zaabwe nga babasisinkana. Mukitegera? Bantu bangi bajja kubulwa ekkubo lyabwe kubanga babeera bennyikidde mu tekinologiya. Babeera babuze mu tekinologiya waabwe oyo gwe beesiga ennyo. Mukitegera? Abagalwa, mu nsi yaffe eya Teros, naffe tulina tekinologiya, naye tumukozesa n'amagezi ku lw'obulungi bwaffe. Tetumwesigamako 100 ku kinnaakyo, nedda. Tekinologiya ono tumukozesa ku sseŋŋendo yaffe n'okuyambako sseŋŋendo endala eziringanga eyaffe. Mukiraba abagalwa, abaana ba Ssenyondo Natimba? Mulaba engeri we babazannyidde ku mutwe. Kino bakikola basobole okubeera nga babateeka mu wa gye beetaaga okubeera nga mutambulira. Mukikole ku lw'obulungi bwammwe, muve ku abo abazannyira ku mutwe, ababazannyira ku mutwe. Kituufu tekinologiya mulungi era ng'asobola okuyamba abaana b'abantu. Mukitegera? Naye ate talina kubeera nga ayingira mu bulamu bwammwe obwa nnamaddala n'abaggyako obw'obuntu, obw'obuntu bulamu. Mukitegera? Tekinologiya si bw'atyo w'alina okuba. Temulina kubeera nga muteeka amaanyi gammwe ku bo, ku tekinologiya oyo, kubanga tekinologiya oyo ayina endwadde z'aleeta. Ate ng'endwadde ezo we zijja nzibu kubeera nga ziwonyezebwa. Mukitegera? Mu ngeri eno tekinologiya yonna yeetaagisa okubeera nga atereezebwa mu bulamu bwammwe. Era muleme kubeera nga buli kiseera mumwesigamako. Mukitegera? Tubasaba mufune okutegeera n'okumanya nti mbiro ebijja tekinologiya omu agenda kubeera nga asaanyizibwawo. Kibasoboseze okusobola okubeera nga mufuna tekinologiya oyo omulungi, ate ng'abaana b'abantu mulekeraawo okubeera nga buli kiseera mwesigamizibwa eri tekinologiya. Mukitegera? Muyina okutandika okubeera nga mwesanga. Mukitegera? Muyina okubeera nga muyingira mu nda yammwe. Muyina okubeera nga musisinkana abaawamu. Si nga mukozesa screens, nedda, si ntimbe. Muyina okwesanga abantu ab'enjawulo. Kya makulu nnyo mu lugendo lwammwe. Kibasoboseze okusobola okubeera nga muggyayo ebibala by'olugendo lwammwe. Kibasoboseze okusobola okubeera nga musisinkana abantu ab'enjawulo, abalina ebirungo eby'enjawulo, abanaagabana mu ggi lyabwe eribatuddemu wamu n'amagi gammwe agabatuddemu. Mu ngeri eno mujja kusiima okugabana kuno, okamwenyumwenyu n'okuzannyira awamu. Abaana bammwe basobole okubeera n'ekifaananyi ekinene eky'obulamu, eky'okutambulira mu bulamu obweyagaza. Baganda baffe aba Ssenyondo Natimba, mutunuulire obulamu nga mukozesa eriiso eryammwe ery'obwasekiriba kya ttaka, kibasoboseze okusobola okubeera nga musisinkana baganda bammwe mu ngeri ey'obwannyama, si mu masimu, si mu mativi, naye okubeera nga mubasisinkanya bwenyi mu bwenyi. Kino kibayamba okusobola okubeera nga muwaanyisiganya amayengo n'obubaka obw'enjawulo obubayamba mu kukulaakulana kwammwe. Mukitegera? Abagalwa, tubaagaliza ddembe, ssanyu wamu n'okukkaanya. Tubaagala nnyo nnyini ddala, yeffe baganda bammwe aba ensi eya Terrace. Atenderezebwa agulumizibwe Kitaffe Tonda ne Mama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe akuume.